Jebuvuddeko akulira oludda oluvuganya gavumenti Mathias Mpuuga yasalawo okutandika okulambula ebitundu eby'enjawulo mu ggwanga okwekenneenya embeera y'obuweereza. Ono yalambudde amalwaliro, amasomero, obutale n'ebirala. Mpuuga agamba nti bye yazudde mu malwaliro bwennyamiza. Amalwaliro mangi, abasawo bamunaganwa, batono nnyo. Ono si musanyufu olw'amalwaliro agamu obutaba nabasawo bamala. Amalwaliro mangi tegalina basawo bakugu kubanga disitulikiti zitugamba teziweebwa ssente kufuna basawo abo. N'olwekyo abalwadde beerabirira. Mpuuga era ategeezezza nti embeera eno teri mu malwaliro gokka wabula n'amasomero agamu gali mu mbeera mbi nga n'abasomesa tebamala. Abaana batuula ku bifunfugu na ku biveera. Edmasa yatugamba nti abapiwanu ne pittu batasobola kusitula bifunfugu baweebwa amagezi bwe bagyena ebiveera. Abalina embavu waliwo ettala awo ganoonyayo ekiyinja ekinene kw'otuula ate olina okukikuuma. Bw'otuuka ku ssomero lya Kiwoko Church of Uganda Permanent School, abaana batuula ku ttundubaali kubanga entebe tezimala. Ebizimbe byennyini embeera gye birimu bali mu baana 9-5 ne balina abasomesa 11. Mpuuga ayogedde ne ku kwonoona obutonde bw'ensi okugenda mu maaso ku mwalo gw'ekigungu. Ewali abatuuze abavubuka abaali basoma omusenyu n'enkumbi n'ebityo baabagobako, ababagobako b'amagye n'abapoliisi, abapoliisi n'amagye mu bitundu bye bamanyi bulungi nnyo era weebali ne boogenda obasangawo bakuuma basima omusenyu mu nnyanja n'ebyuma bo tebonona butonde bw'ensi, abatuuze ab'enkumbi bonona obutonde bw'ensi. Mpuuga yanukudde Ssaabaminisita Nabbanja ku bigambibwa nti yamulangidde okukuma mu bantu omuliro mu kulambula kwe yabaddeko. Ab'opposition baali wano mbubatumulise mutubalabise gira nze leader of government business takyaddamu kulinnya mu malwaliro. Era waddembe okunvaako emabega gye ntambula abeeko byayiga ajja mperekereko kubanga ne kakumiro nja kugenda. So yeetaaga okuyamba ye sobola munyiigira atende waliddwa. Mpuuga agamba nti yafunye amawulire nti waliwo abateekateeka okuwandiisa abasawo ba intaani abafere. Era ninze paalamenti etuule tunoonyereze ku buli ttendekero eryatendeka abasawo lituwa olukalala lw'abasawo abalina okugenda ku internship. Ekigambo ky'aba ghost medical interns kyankanze nnyo. Ono ategeezezza nga bw'agenda okutalaga eggwanga lyonna ng'alondoola empeereza ya gavumenti. Aaron Mukama, NTV, ku ssaawa emu.